Encha ndi Kabuwa. Kagwa keke tonyo. Ebi Omuko Dan Kavuma abanja ebintu bye yawaayo mu kwanjulwa tebinnaggwa nga bwe yategeezezza olunaku olweggulo olwaleero akedde kugenda Kabuwa gyebazaala mukyalawe Mildred Nalule ng'ono yamusigulwako eyali besitimaniwe William Ssennabulya okunona ebintu bye olutuuse Kabuwa abantu ne bakungaana era ne bamutegeeza nti babadde bamulinze okumuwerekera n'okumuwa obukuumi. Atuuse ku geeti nga nsibe era n'atandika okukonkona n'okulingiza okulaba oba wali wamuggulira. Alabye teri ajja n'atuula wansi n'ategeeza nti talina gy'alaga nga tafunye ebintu bye olwaleero. Abatuuze bamuwadde akatebe n'ekipa ya soda nga bw'alinda abeewanalula okumuggulira afune ebintu bye. Abantu abakunganye bavumiridde ebyayogeddwa kojja Nalule Hassan Mawanda ng'ono olunaku olweggulo yategeezezza nti bakkiriza muwala waabwe okunoba oluvannyuma lw'okubategeeza nti bagoba empewo. Tosobola kusindika mu famire mwana wo n'otegeera nti famire gy'osindisemu mwana wo n'emisana bakulya. Omusajja gwe bw'oyogedde ku mutabani wange nga bwe namusala emitambo njagala mugende mu Cancer Institute mukebera omwezi omwaka gwa 2018 tabani wange we yafa leukemia yafa kansa w'omusaayi. Basambaze n'ebyayogedde nti mu kwanjulwa yaleeta ebintu bya munyoto ne bategeeza nti bo baaliwo era baabiraba kuba yabireeta misana tuko. Bano bennyamidde olw'abazadde abafudde abaana baabwe ebyettunzi. Amala kulya ebyo n'alyoka agere yasakirayo yaliyo mutuwa ebyaffe leero n'abawala bajja kulekera okwenda naaza okufuna abasajja ab'enjawulo oba olayira mbuluki ne mbubi genda n'oyo gw'osiimye wateekawo yakyenga obakukaka bakitubyagala byaffe bebanja. Ssentebe wa Kabuwa Central James Senfuma n'owe wankulukuku Ali Sempongo bayingidde mu nsonga z'omukono era bamuyise ne beevumba akafubo ne bazadde bannalule ne bakkiriza okuteeseganya ne Kavuma ku bbalaza balabe ng'ensonga zino ziggwa. Mu mbeera eyo famire enekkiriza bateeseganye ku lunaku lw'emmande saawa 5 Omukolo vudde mu nsinkano eno asanze abatuuze bamugulidde kanzo gye bamwambaza nga bagamba nti kirabika okumumma ebintu bamulanze kubanga abadde tajambadde. Ssentebe abuulidde abatuuze ebivudde mu nsinkano kyokka tebibasanyudde ne baleeta eddala ne bawalampa ekikomera okulaba ekiri munda. Kavuma agamba nti akkiriza ekimusabiddwa famire ya Nalule omulundi ogusembayo nga waakudda ku bbalaza anone ebintu bye awatali kulemererwa. Abatuuze bamuwerekedde okutuuka we yalese emmotoka ye era nga bamugumizza nti si baakumwabulira. Abdu Muwonge yakusakidde eggulire lino ku lw’abakadde TV.